It is the final channel B in the know. Onakulayo katanikire kumukuru Haji Elias Lukwago. Haji Elias Lukwago Lord Mayor we Kampala. Ebintu byamunu nekedde ku social media. Oluvanyuma lw'olunaku olwajjo okubeera ku TV show gye bayita Barometer. N'agamba Bobi Wine asulewo obukulembeze bwa NUP. Abeerenga akola struggle ebina ebirala bisobola omwegattako ng'ali independent. Ekintu kino tekyasanyusizza nnyo bawagizi ba Bobi Wine n'aba NUP. Balabira ddala. Lwe luno lwennyini olukwe luyitibwamu okubeera nga bajja Bobi Wine mu bukulembeze bwa NUP. Jjukira DP Bulokko we yali ejja, ebigambo byatambula nti bano baze kuwamba ku Bobi Wine kibiina. Ekintu ekyali kitiise nnyo because Bobi Wine yali alina people power nga gye yafuula NUP. Kati DP Bulokko mweyungako magiramu abasajja abagezigezi oba abasajja abategeera ebyobufuzi ennyo. Kati nga ensonga ya Bobi Wine eno okumugamba asuulewo obukulembeze bwa NUP omulala abutwale maaso ye agende mu struggle kijjayo ddala kiri ekifaananyi abantu kye baali bategese oba bannabyabufuzi kye baali bategese okukozesa people power okuzimba bo bennyini Bobi Wine amalirize nga talina wayogerera. Jjukira oba toyinda political party nga bonna bonna abeesimbawo abo we baali okulonda we kugwa ngoddayo webaka because tokirizibwa kukola byabufuzi ng'oli independent kumobilizing abantu oba toyinda teeka muokolera. Kati Elias Lukwago ye ng'agamba Bobi Wine bw'abanga atandise struggle oluvannyuma lw'olunaku olwajja okuvaayo okugamba abantu beekalakaase mu ddembe n'agamba ebibiina ebirala tebibeegaseeko lwa nsonga biraba nga bisobola okubeera abusolved mu NUP kati ng'amugamba akolere ddala ekyabeesige ave mu FDC oba ave mu NUP nga beesige oyava mu FDC agenda awo akolewo ekibiina ekirala. Ekintu nze kye ndowooza mu butuufu nange we nkoza analysis yange okusinziira ku comment ez'enjawulo ze ndabye ne ndabanga mu butuufu ekintu ekyo kikyamu. Lwaki? NUP kibiina kipya. NUP yeetaaga amaanyi ga Bobi Wine okuzimba okubeera ekibiina ekigundiivu mu ggwanga. Nga kitegeeza Bobi Wine wavaawo n'agenda akola people power atevuganye NUP y'ensonga lwaki ekibiina nga FDC kyagwa. Lwa muntu nga Besige kuva mu FDC n'agamba atagenze n'akola people's government wali yatwalira abantu ab'ebibiina eb'enjawulo. Amaanyi gonna Besige yali atadde mu FDC ne gavaamu ne gadda ku people's government kyokka ng'ate tekkirizibwa kola politics mu ggwanga. Kati Besige ensobi gye yakola kwali kuva mu FDC. Yandisigadde mu FDC wadde avudde ku bwa president naye n'asigalawo mu FDC ng'ali active member mu FDC. Amaanyi ge ne gasigalawo. Naye okuvaayo n'agamba akoze people's government mbwekole struggle nga ne FDC eri paralelo naye eri eri ekola kyayo ndowooza kyali kikyamu era kye kyasuula FDC. Kati n'ensobi eyo yennyini Elias Lukwago gy'ayagala ne Bobi Wine akole asuulewo NUP azeewo people power awo bannabyabufuzi ab'enjawulo bamweyungeko. Ekintu kino kisobola okusawundinga ng'ekirungi naye nga kikyamu olw'ensonga NUP yava mu people power. Kitegeeza Bobi Wine okuva mu NUP n'adda mu people power kijja kuba kitegeeza NUP egenda kunafuwa oba kiba kitegeeza NUP egenda funa obukulembeze obulala kati obeere n'abakulembeze babiri Bobi Wine agenze mu struggle wa mu people power ne NUP nga eno omukulembeze batandika okulwanagana ku stage eno ani asinga okuba n'amaanyi ekijja okwawula yawula mu NUP egwe esaanewo. Ku comments ez'enjawulo aba NUP bagamba luno lukwe lwennyini lwa DP lukwe lwa DP oba lw'abano abaava mu DP nga baliwo okutabula ebibiina by'obufuzi nga ekigambibwa nga Lukwago akola kakodyo kakutandika kuleeta ntalo mwani akulembera NUP ekintu ekitasanyusiza bantu ba NUP. Simanyi gwe ndowooza yo bweri okufokasinga ku struggle kitegeeza kuva mu kibiina kyo kya byabufuzi oba ebibiina ebirala okwegattako kitegeeza kubeera nga gw'oli independent kuba struggle ebibiina byonna eby'opposition ebigamba nti biri mu struggle byagala kukyusa bukulembeze. Tewali buzibu NUP yogyegattako n'ekyusa obukulembeze. Dano okulowooza mbunno DP yotesobola kwegattako NUP kukyusa bukulembeze. Kitegeeza mujja kubeera mu opposition forever. Nga Lukwago akwate FDC gye yalaga
ajigambe katukolagane ne NUP zibe political party biri zipushinge agenda ne Bobi Wine yayogedde byayogedde byonnamwe kakakase mudembe biki tewali kibiina kya byabufuzi kirala kyonna kyavuddeyo kugamba nti bannaye twegasse ku kozi ya Bobi Wine. Twegasse ku kozi ya Bobi Wine tewaliwo kibiina kyavuddeyo ekiraga nti opposition ekyali divided mu messaging yayo. Opposition ekyali divided mu messaging yayo. Oli alowooza gwe woyogera ekintu then kikakatako kibiina kyo kyokka okubeera nga kikikola, oba buli omu alowooza okozesa advantage we tunawagira ensonga yo. In case you succeed, which is also very difficult, in case you succeed, credit yonna ejagenda ku kibiina ki ekidunudde Uganda okuva ku NRM. Nga opposition we gamba nti baagala kwenunula kuva ku NRM. So credit babeera bakompitingira credit abantu banaalaba ani aleese obuwanguzi. Naye ng'ekikulu ekyandibadde, if you are all opposition parties, nga mu butuufu tewali byakwerimba nti no tuliko opposition naye nga you are working within opposition, tewaliwo nsonga lwaki omuntu osobola muwagira olw'okuba alina ekibiina kyalimu nga weetaaga abe independent. Olw'ensonga bino si byakunoonya president oba ki, ndi no kunoonya ababaka. Ebyo byaggwa era NUP nevaayo nga leader of opposition. Opposition party yasinga okufuna ba MP yebeera ne leader of opposition. NUP ye yafuuka leader. Ebbanga lyonna eribadde FDC ebadde ng'eridinga. Naye olw'ensobi eri besige gye yakola okuva mu FDC n'akola People's Government, it weakened FDC nebeera nga yonna yonna abawagira besige tebawagira Mugisha Muntu naye n'akutulako kwegamba okwekutula ne kuyitirira. So amaanyi ago ne gabeera nga gaggwaawo paweeye gulu ya FDC n'ebanga eweddewo. Ndowooza Erias Lukwago omuloodi okugamba Bobi Wine asooka asuulewo obwa pulezidenti bwa NUP mu anga endala nayo, abantu bano abadde mu opposition njagamba balina akasajja ku mutima, beewuunya omukulembeze wa NUP Bobi Wine gye yava mu myaka esatu n'akwata fulaga okuva ku besige ate bo nga baali beetegekedde ebbanga ddene. Kade neyinza okuba yemu takitiki emugamba nti dayeri mu regula wano woli w'abalangira, omanyi ne mu opposition mulimu abalowooza nti no balina kubeera nga bebalabira abalala ekkubo abala mulina kugoberera. So Bobi Wine okuba nti yava out of nowhere najja n'atandika okubeera nga ye gwe bagoberera, nakyo kiyinza okuba nga kyanyiza ku bantu abamu. Kiyinza okuba kyanyiza ku bantu abamu kati nga balina okuyiiya obukodyo bwonna obujja Bobi Wine ku top stage, obujja Bobi Wine ku front abeere nga adde bali afuuke regula ng'omuntu wa bulijjo. Ndowooza eyo idea ya Erias Lukwago nedda si nnungi nnyo, omuloodi musajja mugezi nnyo naye eyo yo abantu bagiganye. Ne w'osoma ku Facebook n'osoma wa wonna okulaba feedback ku kirowoozo kye ekya Bobi Wine okusuulawo obukulembeze bwa NUP mwalyoka ayingire struggle, abantu bonna bamuvumye, abantu bonna bonna bamulangidde obunnanfuusi n'obulyake, abantu bonna ne bamugamba waaki tafa ku bya FDC ebya NUP abireke. Abantu abasinga bwe batyo bagambye. Naye gwe okyogerako ki, nze nange ndabira ddala tekiba kya bwenkanya era tekiba kituufu Bobi Wine kujibwa ku bukulembeze bwa NUP mbu agende mu struggle oba mu people power. Kijja kutegeeza amaanyi gonna aga Bobi Wine gagezezaako okuzimba ekibiina ky'ebyobufuzi agenda gasikamu ekibiina kigwerewo ddala people power eddemu etinte, ate people power eba ejja kujja ku independent kuba ekyo kibiina people power baakiwandiisa dda erinnya gye liri. Bobi Wine essaawa eno ne waayingira NRM abantu bonna bakyuka ne bagenda mu NRM kasita abalaga nti mu NRM agenda ovuganyiza ku bwa president because b'abantu baagala Bobi Wine ng'omuntu olw'ebbanga lye bamulabidde. Abakulembeze bano bonna abapya abayingidde mu Parliament abasinga mu NUP. NUP yafuna ba MP 62. Wojjako abajja obuzinga olwedde baaliyo ate nga buli yajja yaddayo mu Parliament okujjako Nabira eyakyusa ekifo. Buli eyava eri yaddayo balinga 21. Kitegeeza waliwo 40 abazze mu Parliament their first time because of Bobi Wine. Wokitegeera
nga wavayo abantu bano bati banafuna experience emala kutwala kibiina mu maaso na kukunganya abantu nga Bobi Wine abeeranga zemu okutandika people power endala ekiyinza okubanga kisuula nnyo NUP. So ekiteeso kya Lukwago simanyi gwe okirowoozaako naye osobola okupa feedback yo ku kiki olowooza okusinziira ku advice ya Lukwago Elias Lord Mayor okugamba Bobi Wine asuulewo obukulembeze obwa NUP agende mu struggle. It is the final channel being, no? I'm out.